tumaniriza ku Delta TV program as fenera ngabuli jo kanso kete dalo kubandira mpisa na wolwale yesabanya gange nze hajabe mchi amanya gange nze namanda Veronica Chiwanuka anko yidi ngabuli jo sarongo njagala kusoko kogera ku kaso home baking flour. Oh yes, kaso home baking flour yingane singo kubindu jakole wantake group of companies atinga chota singakwera bila yintake bread mugati murungi nyo kugamba nikoledwa banao ababa deye bakolera ebyokuyo kumale bank deni enyo ate Centenary Bank yo njagala ujagali ujesige ugende yo ugule wa account Centenary Bank is your bank chimaze Nze Helen Nakalima nga bulijjo bannange program ya fair running every Sunday sawanya ezokumacha ne repeat buli lwaku ano Sunday sawatano ezokumacha sorry na repeat buli lwaku na sawanya ezekiro tubakalanye bannaye mwebale tulaba mwebale bannaye ntumira ne nkuwa naye mwe namba agala abamu ne bakayana naye mwe namwe natubeera zo tulaba mwebale gobera program ya fair soko kubiriza abantu bannange obulwadde bwa covid bwa coronavirus jali It's serious, it's there. Kati ya watu mnawe mungari, chunjaka na chukubiza kunawa mungaro, tewota vila kutambula na sanitizer. Pena ni sanitizer. Sanitizer. Ate tewota vila mask eno jiteke ko. Mbabu osobora mikuwa na urade jevuli. Oh, manna. Adewewe kuziiza. Obrado wa kuziiza. Lona ke chukuta. I know. Ngabuli jaba nange, ebiwozi ya fete bigwayo. Omusajja yakumye ko omuliro, wakubera disappointed ndowooza. Choka story omusajja yenyumira nnyo nti omusajja ono, ensonga yamu yakumisizzaako omuliro, lwakuba nti yateebereza omwagalo waawe, ate atali owewaka. Yamuteebereza nti naye ali mu kikolwa kya bwenzi. N'olw'ensonga enaasooka amuwoninga, oli namugamba munnange, nedda namuwoninga, kale wadde stories endala. But omusajja kirabika ndowooza nekimusitowererwa. Mukazi yagenze okukakananga lingiza ku geti ye ngalaba omuli ogutuntu muse okutuukayo waifuwe omulala atali owewaka mukwano gwe okitegeera nga ye mukazi owebbali webale nnyo kati nze ne ngamba abasajja ekintu ekyo kyokka omusajja yalemeddwa okcontaining ekintu nti webale nnyo nti ateebereza mukazi oli omukazi okuba nti ayenze kati ffe lwaki mutu wakala tututuwa lenti chidino mwanti mwamba mwenze we take it easy nga omusajja yatuza nukwe jambula mwense soba kutere za ve yes keri mchara webali alaja kuchimu mde nyonga tutere za keri mchara webali ama mchara umulara echokubili echokubili abero mchara umulara echokubili mwabakazi temumanyi mkazi wa aruma omukazi aruma tuine bintu bibili abantu kazi wa chara wanibata manyi Njo mwana aturuma nnyo mwana aruma nnyo musajja nokusinga omukyala ebisa mwana gubazaala aruma nnyo kati ekyokubiri ekiruma abasajja omukazi aruma mwabakazi mwemuli bagumu mwemuli bagumu noyo omukazi aruma bagamba bugandi omukyala wali na atayi nabwa kutula amaguru nasoka kutula amaguru akutula amaguru kati ngaga kutula gogo mwete mumanyi ngaga kutula nga obadde kiki ekimutuuseeko kati omukazi aruma nyo mwabakyala mwete mulu mwabasajja mwami kibira kya gaya abakyala mwete mumanyi do kuba nti mubera na banji omulundi ogumu no kuzala kuno kakati kino kiri scientific kiri scientific njala kusomesa abatulaba nti abakyala bano lokwa bazala ne muyita mu bisa ne mubanga muzala abaana ne mutonde ebitonde ne mbiteeka ku nsi pain eyokuluzinga omuntu ekuvaako nowe weera nefe tetumanyi bisabwe biruma buli kimu kikukwata owulira ku bigambo mwena kwekumako muliro fe katumala ebyaffe byonna omukazi tokkirizibwa kwenda ekyo njagala nkibagambe tokikkiriza totekeddwa bw'olina kwagala balo era omukyalo okola obwezi oba okoze bubi nnyo tutekeddwa ate ekibi abakazi bwe mwakiyiga kino ekino ate kati mwe musinga n'abasajja okikola fe nga bulijjo tetupromotinga bwenzi era nze omukyalo aliyo simugamba nti genda oyende wabula omusajja gwe ngamba nti omusajja nga bw'ogamba nti kiruma emitima gino mukama yagitonda nga gyenkanankana
mama mbiya ulanti ato musajja ya sukuru makumkazi nemi tiba jenka nangana Bode omubiri gwa mwengula je gwakulamu bambi nokubera anti nno kugonda tegweta kakalusi wa bwegu tyo kutuka kwebe nozanya wali nouenda kugamba nokuwemige mije nyo tukulumirirwa wachise kumakomu nego amanyiti nabasajja basense bukane bakadiwa atatia bwachiti namba mbinja bamba mjikulusa mushimanyi mushinga muchimani ade muchimanyi nti abasajja mudiba Umsaja adiba taina center. Exactly. As simple as that. Exactly. Baba taina center wadiba. Webari, give me five. Never baba taina center. Watch all get them. My machine is them. Cheat them. Umsaja adiba taina center. Umsaja kukura center zoto sumura kudiba. Era mchua ya garo jachifu na. Chabane nyaro baga mba wali. Evi ntumino bibamu. Evi yonkuma nti abachala. Mwisa angabu mwisiza. Na yenga chomu mtu ufuwate, one, would like to condone, tatuwa gala mtu waga menti wani bakulijiza, maga nti kwa gala mtu omulala. Abachara, mwemwato ndelwanga mwina kwa gala fi. Bobo tende weredua inyo, novela nechilala. Dewa mwe. Nere kakwela wa musajja, okulele mpisa ambi. Era baba batambula kuchara, maga amba ntichi, maga ntichi, baga ntichi, oyo mkazi, baga mkwatila mbwenzi nano ba. Oboyo msaje bamu kwati ya mwenzi ni bamu goba. Wow. Ani aswala. Mukazi. Obviously. Chiri obviously. Mukazi. So, abachala tu. Mwemuli ba mama bansenu. Temuteke tuwa. Mwemubu ulirirwa. Mute indekewa. Muli no kubeda an example to others. Sote mwina kudawne mwe wana wana. Mwakuma nsiku ono nekamu wabakazi kutani kagamba. Atoba msaje nayo achikola nange nchikola. Ukona cha. Revenge. Ani da teba chikola ransoge mwami mchini. Okusinga chila sikuwa. Oluwa kukanga kushino. Asfe echo omulamu wa fesigu wako encouraging nyo wenzi. Kani nze mbe encouraging. Katuleme nyo kuchogira mweyo line. Omukazi nze nsubira ebisele bisinga mwami mchini. A man doesn't need a reason to cheat. But a woman does. Yeah. No. And always has. And you always is that what you watch kora? Sinyo ni ure. Sinyo ni ure. Circumstances. Zichibule. Wachi wesanga bachikose. Wachi wa mkazi yandi esanze inga kolo echikoro echobo. Zinga mchala mfumbo. Mbwabayi no msaja angabo gami ya msaja ya diba anga tamu waka sende. Chitegeza. Chumane be a prerequisite for Mwarenda. Anti mkuwe biyo kulabila. Anti uliriza kakati gwozi njima nesanga yudi nampa. Neba gamba abakazi tuke mwa. Mwami mchili mwete mwina bikemo. Ze kankubulide. And if we want to help these people, let us be as realistic as it can be. Yeah, that's it. Omukazi, omusaji, kazi chichechi mwete do, wachibulete do obwenzi. Bikemo bindi, walwe bikemo biya sent. Mwishulida, ni wabawe bikemo ntono omusaji omulala manyi handling yu omukazi. Nemaso. Omuula, emiula katanganze mwenzi mbabu kanya mamu no gwe nekuita konga nyimiride bumirize gwe timbora nenga ndi musati mwami on record mwami mushibi nagano kuninaniza sarungo kubanga ze bwemba kushow ne sarungo mba ne ndi munyumira but my point is bwe chiba chitusewo abasajja mwefuge bane wotu kirogenda we kumeka omuliro mama mutugamba twayala I know twayala tuti ate no tukugenda we kolezeka akabira you get day kubikemo Mwalabye video ya Navio. Sagara kujongera ko. Chikemo chechi singejo ngate mu tutambulira. Omainti bawo akoma wawa ka ngavudde wawa kasawa 2 akomye wo mukago bo musanvu kala akedde mwanirize. Tuitambikemo. Kati ejani ya tuteyo yo boyogedde. Tewabirabye. Ndabirabye na yani ya mututeye bikemo anti mubyetwala muze chendi mukugamba. Fe abakazi unlike men fe bikemo bitusanga wetutudde. Mwishitegira, tuwajiru ama simu gano mwami mchibi kamba ulire. Ndi wano njogela no mwami wange, ndi wano kusimu wenti. Temuma njiba anda balinzi vyo ugira. Tuliko sente wazi transferi gira kusimu kuno. Mwishitegira, mweza muja gena mungame nti oyu mkaza lawe kaya yono uneka sente. Abala lawe isa ako buwe isa. Munde kemba ulire chituka u. Nina up erondo ula ama simu gawa chara njajiba wa. Yudi. It's not the kati kale okukemebwa tuchitwa ni side zone sakala rozenti mwani zakoba mshala ina but in this case katunyo msajjono okutuko kwe ku makwa omuliro was this fair era ngabira kwagamba ina no mukazi na abana mwe kisinzira abakazi abena kuzino dalaba wala abade ababa chara abena kuzino abami babe bava wala nabo
Baba walana bo, abamu baba wiride no baba wirida. Abamu baba jina mubiare yu na wapake mfufu, ne batandi bo kubateleza vichimu. Obulamu bobulu muna aswe, mani, vows are taken lightly. Vows are taken lightly. Waduo ziri official, ziri matrimonio, ze mugendo kuma vows jeziri. Ne waduo neya fene ye chito. Yo kusanga Helen nkwagala abe nkwagala abe tonchawanga nawe tonchawanga ne mutandika mwena ne mujja nga omusajja oyo kutuka kola ku ekintu ekyo ateekeddwa okubanga mukwano gw'ono badde baagalana nga honestly ayina yeyeka katika nkubuli ninda kamalirize nga ayina yeyeka ani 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 ngai ina chiri chema yugira ne hele ninga bali bato siri kuchao gramu wange ibine babi yugira buli tumami mchivi na wedi famu chee baba tutuwe promise those words are made those promises those promises are made in China which means vero you guys are never sincere. Are you sincere? Are you that man was very sincere. If you're not sincere about vows you take in church and mosques ne muge na mbazande baba kazi ne mukola vows ne zibale motuki zagwato nyinyonyolo otyo mtu byangambira mu P2C okitegera. This is what I'm saying and about those men strictly mwami uchi and about men who pay school fees for girls eche chintu muchikole inga charity. Ani gugamba togenda kutandika kuleta bantu kutasoma. You did tell me I'm going to go from one angle. I'm going to go from the other. I'm going to go from the other. I'm business. Zeram Buzanya to Mamma Chibi. Would you rather than cigarette now when Gomtima Guangete Guagari, the Mudala, never go and pay the school fees? Cigarette now? Zeram Baba to Church to cigarette at Chicago and never said Jabra again, Agamba, Muhammad, a Chochiba Chore, say, Home Hazana, Sassuri, Peruchi. What happened? Owulira ne weyama abasajja bwe mutobwe muri muleka kwe fula wa shameless people bwe mutandika ti mama kana akatonja kawelira waite myaka 3 ku university akabadde akana akatandika kala ba mufana kina so konde akana kusawe yo bambi toloza nti omukazi atondebwa muyayi kusawe yo kokalaba anko yudiye muntu ali wategera kuboka waye 15 akana weka clocking ira 27 years ngana ko katandika do kulaba nti kakuze kali ne bere lilinga kati na mukana na musajja wako gwe kagala acho ontaying go school fees fees ono sasa ati my look here I was there and cared for you hadi kwagala muntu bera mu muntu we gweno vere byo creating ira bana banno buziwe wanse mbonga basajja nera uliriza rochinga basajja bagala kumolera bana bawala okuvayo kuwerera mwana wa mukwano gwonga agenze obanga amulumiriddwa nga zo ebaloni ne lwaki mwagala nya ateba walato bale mbesa suza lwaki temuwerera ko balenzi tebaza muzigo ateba ava nnyo mu masomero naye omuwala ono amanya nnaku ye nakulanga akitegeera bulungi kuba omwana ono abamwana mu omwana ono bande tubere serious nnyo abaye nkyo kubanga abantu obusamba tukohera ni buvudde nnyo ku kintu ekyo omwana ono abeera mwana muto n'omulonda nti kankuyambe kale ate ne waba teyali mwana wa mukwano gwo nzo kusanga ku university abe noba ko byongamba naye no sanga mu injury time kusawe yonga gwoliwo man is not static man is not static exactly sikozala era nange chevude kwagala ka Uganda chevude kwagala ka emyaka 5 kati chiwe defunye William terera kati gamba William azilize sente za wapola loni twategeragana nti kati ompa omperera ngenda kwagala ya myaka emeka sente we byoba dokolo ngenda binsa buli kintu kiba kiterevu for as long as osigala mu line gyetutambuliramu komyawo William akutwale nga za sente zange kati mwami mukibi era kyokola babasajja ennaku zino bwawerera omwana bawawerera abaana gundi yabeera nazo
Bulichimu ya abera na anti katimwe mwe chile wakini ya kutuata nisho kutuka chisela kwa hilo kuzima anja kukuli ya munga mtuwa anti jebi gwela kati chotubu cho zanti abachala mwete mwato ndewa kuenda mwene mubu hito wenzi na yoro kupa wamperera fees and no omanyi let me tell you society waliwa facts nga tuino zikiriza marayo manawa wankwata nonsanga kumiaka kumina mwenda ochitegera whatever happened no mperera constitution yali nsibu yu nisaba mpulirize tuli ku point nti kiki ekinza okuleetera omukazi ali mbufumbo okwenda okitegeera mbadde nawe emyaka 8 I'm now 32 years old okitegeera I have realized nali nawe out of sympathy tuwa obusente bwabwagenda ati kati bwenterera ati uliriza bwenterera kuba mukibi abagambye sivaawo nterere kakati sigenda vaawo naye nkunyonyodde omutima gwange tegukwagalanga ko nali nawe lwa fees okitegeera nire kwagala William we kumeko omuliro checho kati chichicho yagala checho mukozisa abasajja chipia ndi yagwan mukozisa abantu kakati no yetuze kemva mulaba ngabala tebi yete yetuga tugagwe atugagwe mwele tira those extremes kubyonna kwambabulire bine bintu omuntu nga yakufudde ko zenchiddemu omwala yenna nomukazi ali baba toyagala musajja toli ya senteze webale nnyo ka story ya senteze ajja kufukire zike ngeri yetutabazala abasajja zenjagala abasajja mbere balambulu kufuzala tujoba kudda okumako abasajja njagala mbere balambulu kufu especially mkula bili abana ba mulikwa jangwe wa mama wo mwana chita wa afude mukwalo ko mugambe tikati mama omanyi uliriza tikati mama omanyi kanete bintu byo kwanja nyanjiro kwanza mushona ngena kwa tuchimanye no kati rochi rochi mwe disguising anti zemuya baba rachale abana mwagara baba kati amwade mwe miyaka ibiri esatu atandise okuterera kuze Nechitariye, nechitariye, kato yomogede kuwelele. Bamekabe baje mu byalo. Mwebaleta kumi. Omusajja n'afaayo nakola bichimu nakutandikira kumanda nakujjayo no growing a cent nakujjayo nakuteeka mpaka lwakutwala mu akedi nakujja mu akedi nakutwala mu moro kasita atandika okuli nyogende China bwe pa ngolo arabanga mami muchi mami muchi exactly mami muchi mami muchi mami muchi hotel while we are on this show okitegeera tugezaako ku discouraging ebikolanga ebyo ebizo kuvamu obusamba tuko but we want to open up people ntisinga kiba kikutuuseeko o avoiding otya okwekuma komuliro ntikino chechibera wo mwami muchibi eche kitu choyogedde yes abakazi omujja mchalo no munaza akevu no mukolera business natalika no subule China nayenda unfortunately bachikola naye njagalo nnyonyole abasajja ababone abonane bakazi babwe ne bava mu bwavu ne bafunamu namala nafunamu namulekawo and number way outway jamulekawo normally what happens abachara bale moko adjusting ya kumbera ya sente yes nasigala mu mbere eliye yobwavu bale ngwa ya different aganda buganyi kwa adjustinga kituka mu mbere eno abasajja mu musingo okuleka waba abasajja asigala yagala mukazi we era nga amwagala omumchara yale mu bulemi kwa adjustingo kujambula mu fitinga mu kwanga kati banyimbo batandika kasto mukazi atandike eri wachi mtume babu ningo njagala kwandi singale ngo Helen Helen njagala Omayina abachala abantu bazibu nnyo bali vinga a life of denial ajoma minafa omwami afudde omchala naga tomanyi njakusana nsigaza Jesus njakusana na Jesus omwami wangagenze tugenda okwisa we miyeze 3 raba Jesus ali kulubalaza asenya amanyi nnyo nogamba no, anti kati abachala wabera anti ogenda anti temukumi da kigambo kya mu no exactly my point is chukula ganja abakazi tuli faithful njomwami watu kirogenda gwobo yina wawo kati bwagenda ati bwagenda then omulala hizo okuyingira but we can't have both of them at the same time okitegeera kwani teri musajja afa na mwandu nafungira mu mwaka nabango musajja yo yali chali iyo tekisoboka notuka nokumwesiga ingira ne mu nyumba teri omutadde omutadde mu apartment wakafayo just nayanze nayanze wamahereza wamahereza mu bana afa chilingera musajja Teri mtsajja mkazi we naafa ni waita miezi 3 na wasa na abantu yote yali iyo. Akiri iyo. Ebya chachi na darabino bi mothers union baba funira. Nina kumufunide. Mwina mbozi ki. Na ye mwami muchibi ne Helen ne mukuru yudi. Inze abantu bampita controversial. Kubanga ze njogera ebintu abantu bye basalawo okubuusa amaaso. Okitegeera? Ze mbabuulira ebyo ebintu basajja kwe kumako miriro bigena na kwe actually Helen kwetu kulire nze nalirabye mu covid eno yoka there wabadde cases 10 zabasajja abese bwavu oshitegeera nge soka zabizivana kubaka zibali zifuataka ne kubaka zibali ka uchendi mukunyonyola
kati gobo chalemera ko mbubera nango obonja galo batonjagala bwembanna kuwerera sukulu fees lazimo ogenda kunkwata nabasajja balala lazimo ogenda kwe kumako muli echo mucha sigamba nti chitufu singa nti che chitekeddwa kolebwa neze njagala basajja babere ne open mind is I will tell my brother you have taken care of that woman if she decides to leave you chiruma ekizibu mwasajja mukiteka mukino ekituba ebera ego chiruma dalikirize kisingako okwesiba ku mukazi atali kuwagala obulamu kakati aa kakati tugeze kale oyo kale naye jali kati wali nonu bamuvudde mwina na mwekwana lya mwe ne mwagala na bya mwe ne mwagala nira ddala ne mutuuke edo ne mu wana igwa manyi gwona bakutine ganti mukazi aluma saruma omusajja osoka ne bigamwe ne afuna yo oina bokala kama wa Boka, no wuliango mtima bukuba Yeah. I know Gamanti, the difference between a man and a boy is self-control. So that means Omusajja is not a man. He's a boy. Because that man was not a man. He was a boy. He was not a man. Yes, that is it. Mikwano je bana abajja nimanga musumba nzize kweni ba tuliko lekala kale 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 tumanyise